بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات وما في الأرض، وهو العزيز الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله الذي أرسله إلى جميع الثقلين الجن والإنس، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كلام الله، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، لا مبدل لكلماته، وهو السميع العليم. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. وبعد، يقول ربنا تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إنما يتذكر أولو الألباب. وقال أيضا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، إلى آخر الكلام. وعن أبي درداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف أنت يا عمير إذا قيل لك يوم القيامة أعلمت أم جهلت، إلى آخر الأحاديث. أتينا الله تبارك وتعالى nanyini matenda amajjuvu agatalimbu kendevu nga buli kitendo kyonna Allah kyayagala era kyasiima nga kimutendeddwa nakyo akina mu bujjuvu bwakyo. bwe yeetenda obugabi nga buli yenna ayina oba yenna gotenda ne ssente z'ayina azimwadde ye Allah tabaraka wa taala, nga bwe yagamba mu Qur'ani ey'ekitiibwa, yagamba nti yabisutu rizqa liman yasha, omugagga yagamba nti asumulya ssente bw'abeera ayagadde. yagamba nti wayaqbidun, bw'aba ayagadde n'akwatamu n'akendeezamu mu nfuna ye. Allah subhanahu wa ta'ala ali waggulu w'abagagga bonna abatendwa n'obugagga. yagamba mu surati al-munafiqun, yagamba nti walillahi khaza'inu as-samawati wal ard, yalina amawanika g'ensi eno n'eggulu. ng'omuddu yenna anaanoonya byonoonya okutebenkeza mu dduniya muno n'obinoonyeza ila ghayrullah oba ghayrillah, ebitali Allah, omuddu ono dhalika huwa al-khusranu al-mubin, osaliddwa obuwangaazi owangaalidde bwereere. Allah yabuuza nti alaysa Allahu bikaafin abida, abange Allah mulaba tayinza kumalira muddu we. Allah subhanahu wa ta'ala n'aleeta aya endala azukuse obwongo bwange naawe abayinza okulowooza okusaba oba okwesigamira ekitali Allah, n'agamba nti ya ayyuha nnaasu duriba mathalun fastami'u lahu, abanga abantu kambakubireko ekyokulabirako. yagamba nti fastami'u lahu, as-sam'u intifaa, okuwulira okugasa, si kuwulira mbuwuliriza oba kuwuliriza, bal wuliriza oganyulwe. Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti inna alladhina tad'una min duni llah, abantu byonna bye basaba bye beesigamira ebitali Allah, yagamba nti lan yakhluqu ddubaba walaw ijtama'u lahu, tebiyinza kukola yadde enswera
Kiwanuka, Mukasa, Muwanga, bani bonna balubaale bammwe oba abeebika buli omu ekika kye. Allah challenge gye yamuwa yagamba nti akole enswera. Akhiri al-aya n'agamba nti dhaffa at-talib wal-matlub, asabe ebitali Allah oli muyitirivu wa bunafu ne by'osaba binafu nnyo, la yanfa'u wa la yadur, tebiyinza kukukosa yadde okukugasa. Abooluganda bakkiriza twesigamire Allah subhanahu wa ta'ala. Fatawakkal ala al-hayy, omukyala alina byonoonya abange weesigamire Allah atebeekeza obufumbo bwo. Teriyo ddagala litebeekeza bufumbo. Abagenze mu baseeka abeeyita abasomi b'eddwa ezigaba enzaalo ezigaggawaza, seeka yalisoose gaggawala. Singa talina bwetaavu bwa busente buno bwe bamuwa abagenze basabira ku ddwa muliwo mmere, agenda kuyimira mu maaso ga Allah yanjula ensonga eyo. Nabbi yagamba Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu Qur'an surati Nahl yagamba nti wala yahmilunna awzaarahum kamilatan yawma al-qiyama, nagamba nti awzaari alladhina yudillunahu bighayri ilm. Mu aya endala yagamba nti abaddu bagenda kujja nga yeetisse ebizibu bye, nga yeetisse n'ebizibu by'abano abayamwesigamira, abaamusaba nga balaba seeka ono wankizo, seeka agaba edduwa, zino za kunaaba, zino za kutereeza fumbo, zino za kutwala bweru. Wallahi ajib, ensonga eno yeewuunyisa nga n'omuddu asoma yunivasite akyagenda ewa seeka amusabire oba amuwa edduwa gy'abaanaaba oba gy'abaasiba mu waleti oba gy'abaasiiga ku application ye bamuwe omulimu, nga seeka teyatuula yadde P7, nga teyatuula wadde P7. Ono yali musiiza amagezi wa yunivasite gye yeesigamidde, yenna anaakola ekyo Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti yafaanana bw'atyo emirimu gye takwasizaamu. La in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Yenna agasse ku Allah mukyala mwami muvubuka emyaka gyonna gy'olina omuddu n'awangala bw'atyo wamaatu ala dhalik n'afiira ku ekyo omuddu afaanana bw'atyo. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti emirimu gye yagisazaamu, tolina mirimu. Tumulaajine Allah subhanahu wa ta'ala aseebenga n'emirembe ku Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama gwe yatuwanga rahmata lil'alamin, nga rahma ila hadhihi al-umma, nga kyakusaasira eri umma eno. Allah yagamba nti azizun alayhi ma anittum, byonna ebinyiga umma eno ebyanyiga bya sahaba ebinakuweza mu ddiini muno omubaka naye byali bimunyiga. Fasabara alayhi, n'agumiikiriza eri ebigezo ebyo. Omubaka Muhammad sallama Allah subhanahu wa ta'ala n'atulabula mu Qur'an alaga abaddu abagenda okujjanga ekibaka by'amaziga si butagenda mu maaso ga Allah na fedde eddungi oba sente nnyingi. Ne Allah yagamba nti wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani, omuddu akaaba amaziga takattu ma'a ar-rasuli sabil, okubeera nga yewukana ku njigiriza n'enkola ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abasiraamu abange muddeeyo mufumbize abaana bammwe ng'omubaka bwe yalagira, muddeeyo mufumbize abaana bammwe buli konna k'osuubira okukola akalungi nga yukarribuka ila Allah, kakusembeza eri Allah nga anta radiyan ng'osiimiddwa. Ddeyo tulina omubaka yasuubula atya? Dumu yayita abasuubuzi n'abagamba nti ya ayuha tujjaaru lfujjaar, abange basuubuzi mmwe aboononefu. Abasuubuzi n'abagamba nti omubaka lima sammuuna alfujjaar, lwaki otuyita aboononefu? Nga Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, Allah yakkiriza obusuubuzi. Eno si haramu gye tukola omubaka, lwaki otuyita aboononefu? Allah n'aziiza riba, fema sha Allah tabarakallah, tetulya riba. N'ababuuza nti abange basuubuzi mmwe nga nange bwe mbabuuza mu mmwe. Yagamba nti mummwe temuliimu abatunda nga mulayira erinnya lya Allah. Wallahi sifunako, wallahi kuguzanga musiramu munnani, wallahi agambye nti yafaanana bw'atyo mwonoonefu. Tuddeyo ku sunna z'omubaka. Eno umma weegenda okufuna okwesiima. Baganda bange abawangalira bano ekitiibwa kyammwe okudda, baganda ffe abawangalira mu bbombo abali ekitubulu, Allah yali yasula umma yammwe lwa nsonga eki, bwali busiraamu. Abakyala abanubbi baddeyo bambale nga bwe baali bambala. Allah agenda kuzza izza y'abaganda baffe mmwe, wa illa bwe kitaaba ekyo Allah akyabakkakkanya na bonna abaganda abasoga baani bonna amawanga. Ekitiibwa yenna anoonya ekitiibwa kiri mu sunna, anoonya ekitiibwa kiri mu Qur'an. Walillahi al-izza, Allah yagamba nti ekitiibwa kike
n'abakkiriza n'omubaka n'abakkiriza neyagamba nti abannanfuusa ekyo mu bwongo bwabwe tebakimanyi yenna ayagala ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nywe tamassaka ku mateeka ge nywerera ku sunna z'omubaka Allah agenda kusitula mbufunze tugenda kujja ekyokuyiga mu jumaa yaffe eno mu aya ne hadithi zenkulembeza okukoonako biidhnillahi tabaraka wa ta'ala nga hadithi ezo ne aya zirimu ekigambo kye bayita al-ilm. Allah subhanahu wa ta'ala alaga ebibala oba alaga ekika ky'abantu abeeyawulidde oba ekintu ekyenkizo Allah kyawa abantu abatali bonna naye ng'akiwa oyo abeera akirafuubanidde okubeera ng'akifuna. Allah tabaraka wa ta'ala yabuuza nga baabuuze mu aya ennyingi naye nga teyagala asa yagamba nti qul Muhammadi abaddu bano babuuze bagambe balaba batya hal yastawi alladhina ya'lamuuna walladhina la ya'lamuun bayinza okuba kyekimu abaddu Allah bawadde okutegeera eddiini eno ne baatawadde kutegeera ansa n'omwana omutaagimanyi atamanyi tayinza kufaanagana atamanya. Allah naddamu n'aleeta fadul aleeta obulungi aleeta ebirungi by'omuntu Allah gwawadde okumanya. Allah n'agamba nti yarfa'i llahu alladhina amanu agenda kusitula Allah oba asitula yagamba nti abaddu yarfa'i llahu alladhina amanu abakkiriza mummwe n'agamba nti walladhina utul ilma darajat n'atagamba daraja bal darajat asitula oba Allah agenda kusitula abakkiriza mummwe n'abaddu bawadde mummwe okumanya amadaala agenda basitula Allah abaddu banoonyezza okusitulibwa mu dduniya muno n'ebintu ebinyiza Allah tabaraka wa ta'ala. Osanga omuddu ng'ekimusitudde erinnya ly'okulika ku kyalo bamuwaana na zambi oyo mmayirungi teryamuvuganya agaaya biveera gwokyali kano kabbulaaka byali ku kyabbulu nga kyekiteero kibamuteera nakyo ekiteero kibamuteera naye wa Allah kiteero kibi. Omuddu ayagala okusitulibwa ng'ani akusitudde Allah tabaraka wa ta'ala n'atwagamu ku bakubo agagenda okufuula ow'ekitiibwa mu dduniya muno n'agamba nti ye muddu yenna anoonyezza okumanya. Hadiisi endala gye musinga okumanya nabbi n'atugamba nti talabul ilm okunoonya okumanya yagamba nti kyetteekwa eri buli muddu yenna ayitibwa nti musiraamu pozzi nga toli. Yagamba nti kyetteeka ng'obwongo bwe bwategeera nti olina okulya emmere omuddu asuubira okusinkagana Allah obwongo bwe bwalizuukusa okubeera ng'onoonya okumanya. Abanga eddiini eno si ddiini ya birowoozo eddiini eno si yakutunya n'olaba nze nalaba kitange inna wajadna alayhi abaana nalaba kitange akola bwati nalabanga jajja wange akola bwati nalabanga bakola eddiini eno erina wajja. Yagamba nabbi Allah subhanahu wa ta'ala agamba nabbi amawulire ago gange naawe n'amugamba nti thumma ja'alnaaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha Muhammad nakuwa amateeka okuva mu biragiro byange n'amugamba fattabi'ha goba ogoberera Qur'an n'amugamba nti wala tattabi ahwaa alladhina la ya'lamun togoberera entegeera togoberera ng'entegeera y'abo abategeera kye bamanyi kikyamuzzaako anoonya ilmu. Abooluganda abakkiriza omulembe guno nsonga ki gy'ogenda okuwa mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala lwaki obusiraamu bwo tobumanyi? Abasiraamu ku Qur'an tufaanana tutya? Olinayo akadde konna mu wiiki k'otuulako ew'omuwalimu wo n'emyaka gy'olina ne muwejjesa yasoluna wakati wammwe. Maama w'abaana emyaka gy'omaze naye Qur'ani asoma kigero ki? Abaddu n'ebisinga okutusaaza tukwasa ensonyi omuddu okulya maama w'abaana ng'asoma Qur'ani. Bw'abanga mukyala we kukwasa ensonyi okumulya ng'asoma Qur'ani ani gwatayinza kukwasa nsonyi? Era mu maaso ga Allah olowooza mukyala we afaanana atya ku Qur'ani gy'asoma? Abaana mulina 6 abaana mulina 6 buli oyagala okukola abalongo masha Allah tabarakallah ne Qur'ani efaanana etya? Bakyala w'abahaji bakyala w'abakaadi bakadde baffe mu ddiini abange bamaama baffe bafaanana batya? Aisha radiyallahu anha mukyala wa nabbi maama w'abakkiriza omusajja yajjanga nga alina byamubuuza ku ddiini eno naye nga wakati waabwe waliwo olutimbe nga bwolaba olwo. Aisha ali eri omusajja ali wano bw'amubuuza ku ddiini bw'amubuulira musajja munnamalungu omusajja ono olumu n'akwata ekkubo n'agenda
wayitawo akabanga munnamalungu akomawo ng'etulubul ilm anoonya kumanya eddiini y'omuluma ayagala kugitegeera akomawo Aisha amugamba nti munnange maama waffe nnyongera nina kyembuuza kyava amubuuza nti owange musajja gwe biri byo bennakutisse wabituusizza bino bennakutisse ebyasoose wabituusizza namugamba nti la namugamba nti musajja gwe lwaki weekuŋŋaanyaako enku z'okwokya nazo mu muliro abange Allah bawadde akadde akaffe tukamala muki omuddu singa otuula imaamu n'akutuuza ba mukwano gwo omusansulire esswala eyo gy'osaalidde emyaka 4 esswala eyo olaba yejjo okuvira ddala kwali fatiha du'a miftahu ssala bagala bba bali ku yunivasite amanyi okusoma du'a eggula w'esswala bahaaji abaana bammwe basomye bagala ffe basomye beebale kunyiikira diguli ku kyalo gw'oyina abaana be batikkira ewa Allah abaana bo bano obalabayo batikkira ku kiyama yasoma nasala emyaka 3 najja mu primary emyaka 7 agenze mu secondary emyaka 16 agenze ku university simanyande jeka simanyani Kyambogo ani gyasomedde emyaka emirala 3 gy'emyaka 19 Haji Mutabani wongo olina obujulizi tayinza kusoma tahiyatu nga ntuufu mpaka ddi omubaka Muhammad sallama yatugamba mu Qur'an mu hadisi emu yagamba nti yuqaalu bagenda kugambibwa yani li sahibi al-Qur'an bagenda kugambibwa abaddiŋŋananga ennyo okusoma Qur'an abawaayo obudde ne bagitegeera abakyala n'abaami bagenda bagamba ku kiyama nti iqra musome warukaa nga bwe mulinnya amadaala bwe mwambuka warattil kama kunta turattil fi dunya musomenga bwe mulinnya amadaala bwe mwambuka maama w'abaana agenda kusoma ki emyaka gy'omaze naye abange maama w'abaana taata w'abaana ebintu byenkana ki by'omutaddeko pressure ewaka TV nejja kwali kuyomba kwo nakwagala kwo kunoba kabada n'agigula bw'ayagala okunoba n'agula 6 ku 6 kwe mwebaka mulinga abali mu woteeri mwebale ate eddiini mu makaago eddiini mu bbaawo wali omuwujjeko ng'asoma Qur'an abooluganda abakkiriza obuwangaazi bwaffe bukendedde omuddu onaagenda okufuna obuwongo obugenda okunoonya okumanya obutuulako mu ddalasa ng'oli mu ssanda 3 muganda waffe gwe bayita Ibrahim mu musinga omumanya abadde atuulaawo aliwa ng'ekimubensebense mulimbo we twamutadde Qur'an ebimu ku bibuuzo nkakasa teriyo kubuusabuusa wadde okwawukana kw'abamanyi nti ebibuuzo yabuuza mu kabbuli ekimu ku bibuuzo bye bakubuuza bagenda kubuuza ku imaamu wo ani imaamu wo ansa bagala Qur'an nga tomanya ali fatiha weri mu Qur'an ansa yo n'ajanukula bakubuuza ani imaamu wo abanga ogenda kwanukula ki mutabani wo muwala wano gwetenda obulungi bw'alina onoonya musajja alina sente tonoonya musajja alina ddiini wabula njagala musajja alina kyeyekolidde walina kalina alina emmotoka obwongo bwe bino birowoozo obwo noonyaayo muwala wo kyanayanjula mu kabbuli gy'agenda okuyingira leero oba enkya baganda baffe abali mulimbo genda enkoowa olabe abaddu abawali mu beebasaawo naye nga nkakasa nze naawe tebakyalina nnyama ku magumba gaabwe obulungi bwe baali balina abasajja abakyala abaali abalungi bebaziikaawo eggaŋŋama bemuziise wano bebaziise enkoowe bebaziise ekkololo abakyala abaali abalungi mu dduniya tebalina kye basigaza okuggyako Qur'ani gye basoma mukyalawo singa Allah amuteeka mu bagenda mu ssande 3 olw'eggulo agenda kusoma ki alina kyayanjula tumanye ebika by'emmotoka eri nnungi naye wa Allah tumanye ebika by'amasimu bagana ffe abakanika amasimu asumula essimu yo gwagitutte n'otya buli musumaali n'amayiza nga aguzizza we gwabadde essimu n'agizzaawo naye mugambe nti Hassan nfuniramuko ku wudu fabuhita alladhi kafar tayinza kufunira mu wudu naye ebyo byonna kitawo si yabimusomesa omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama kyava tugamba mu hadithi endala ti idha arada Allah subhanahu wa ta'ala waba ayagalizza abdi nga ayagalizza omuddu we khair nga mwagalizza obulungi mu dduniya muno Allah yatonda edduniya eno
nabbi atugamba nti Allah bw'aba ayagalizza omuddu we n'amwagaliza obulungi yagamba nti yufaqihu fi ddin, yani amuwa ilmu. Teyogera ku ssente. Omugagga ayinza okwerabira ssente naye yagamba nti obulungi bwa ssente z'olina nga bitambulira wamu n'erimu gy'olina, obulungi bwa yunivasite gy'osomye nga Qur'ani osobola okugisoma, osobola okusaaza yawmul jumaa, osobola okusaaza tarawe, oba musiraamu mulungi nnyo. Genda otuli baganda baffe abali ku yunivasite bafaanana, genda otuli baganda baffe abali mu secondary schools bafaanana, genda otuli abaana gye bali mu tekiniko wonna gye bali. Ani ayinza okubuulirira abasiraamu okumala eddakiika 5 mu baana bo? Abasiraamu abali wano, nze naawe tulina obujulizi nti waliwo omuddu omu wano eyafa yali w'amaanyi mu ggwanga, musajja musiraamu, naye bamala omuteekawo bakunza abantu nti abange essawu mutereere tugenda kusaalira swala ya janaza mutereere nga seeka eyatwala obudde n'asoma ku ddiini ensijja sijja bagamba. Bamala okumuleeta bamututadde mu maaso babuuza omuwalimu nti abange munonyeeko ku baana b'omuwalimu ono ajja akulembera esswala ya kitaawe. Omwana n'aleeta takibira esooka, n'aleeta takibira ey'okubiri n'agenda ku ruku asalira kitaawe. Aleeta takibira esooka ffenna ne tufunywera nti omuwalimu ng'akanyuddwa alina omwana n'amusabira. Nga bw'olowooza mu baana bo b'olina bw'olaba abalungi naye nga ku kyalo kyonna buli muvubuka aliko amanyi muwala bw'afaanana, naawe okimanyi kuba ewayingira ssaawa 8 ku wiikendi gw'omuwa ssente n'agenda n'ajooga Mungu n'adda n'alya, n'ajooga Mungu n'adda n'alya. Mutabani we bw'atyo bw'afaanana, ewa Allah afaanana atya? Muwala omuddu ono kitaawe amuli mu maaso aleeta takibira mu kumusaalira, aleeta ey'okubiri agenda ku ruku. Ffenna twaggwamu essuubi, bamukoonako ng'alemedde ku ruku, agenda tugamba nti sami Allahu liman hamida. Omwalimu n'amukoonakanaga nti wayi vaayo jangodde eno tusaage. Naye ebbanga lyamaze asomera bweru. Nabbi kyatugamba Allah subhanahu wa ta'ala kyatugamba nti tebayinza kuba kyekimu, abamanyi n'abatamanyi. Hadiisi endala gye nkoonyeeko ya musajja bamuyita Abu Darda. Musajja amanyiddwa mu taarikh, zahidu, musajja edduniya eno gwetaatwala teyamwerabiza akhira. Dumu atugamba nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama amugamba nti ya Umair, owange Umair, olaba otya? Kaifa anta ya Umair, olaba otya? Mbeera ki ya Umair? Idha qila laka yawma alqiyama, singa oliba ogambiddwa ku qiyama, abanga obuwangaazi bwaffe bonna gwe wangaala emyaka gy'olina ne gy'oyoya ne gy'osaba Allah okubanga akuwa, la budda fatamuut, tugenda kufa. Ne walakin ala ayi haal tufiiridde ku mbeeraati. Kiki oyanjula mu maaso ga Allah? Esswala z'osaala zezo. Ibn Abbas radiyallahu anhu yagamba nti omuddu asobola okusaala esswala okumala emyaka 6 n'atuuka mu maaso ga Allah nga talinayo sswala n'eki Al-Fatiha gy'osoma yeyo. Omusajja ono Umair, nabbi amugamba nti wange Umair, ndowoleza ku kino, buliba butya? Idha qila laka yawma al-qiyama, singa oliba ogambiddwa ku lunaku lw'enkomerero, alimta am jahilta, watwala obudde n'oyiga ku ddiini yo oba wasulyayo gwa naggamba? Tewayiga nga gwe maani yakuli mu mutwe, Liverpool, Arsenal, abakyala obuzannyo bwe bubali mu mitwe, alina fikisiya y'obuzannyo bonna obuli ku TV. Kano ku Salaamu, kano sima ya kuguuli, kano ku NBS, kano ku guuli, saawa bweziti, alinga yakwata obudde bwa darusu. Naye omukyala afaanana bw'atyo. Abange bino si bakkakkanya, wabula abange twebuulire tuzuukuke. Omukyala singa anaaba agambiddwa ku kiyama nti owange mukyala gwe, alimti am jahilti, wafuusayo akadde n'oyiga ku ddiini yo oba oli mu buyabuya ku ddiini yo? Umair n'asiriikirira. Omubaka kyava amwongera n'amugamba nti fa in qulta, bw'onaaba ogambye Umair ku kiyama n'oyogera ekirigamo n'ogamba nti Allah alimtu, owange owekitiibwa Allah nayiga, natuulako mu ddarasa, natuulako ebasomeseza,
Allah tabaraka wa taala agenda kwongera kibuuzo ekyokubiri ti famaadha amilta kiki wakolera kwebyo ma alimta kiki wakolera kwebyo bye wayiga baganda baffe Allah bawadde okumanya byolizo obikoleddeko kigero ki bahaji mulina abaana bammwe abakutte Qur'an masha Allah ayina juzu 5 ayina juzu 2 ayina juzu 10 ayina juzu yamalako Qur'an agikoleddeko kigero ki ngemu ku bitende ebimutenda nabyo nga gwe bimutenda nabyo kuba nti mutabani wa ayina takabbur okimanyi naye nga Allah yamugamba mu Qur'an yagamba nabbi nti wasfiddana haka liman ittaba'aka min almu'minin Muhammad wattakkanya bera mwetooze eri abo abakkiriza abakugoberedde mu bukkiriza kakkana Muhammad tuya bafizirayo bafaanana Allah amubuuza ku kiyama nti afizukwe wakolera kigalo ki ku Qur'ani gye wakwata ke kaseera akazibu eyayiga kagenda okubeeramu pati gye mbadde njagala ey'okubiri nabbi n'agamba nti Umayr singa onaagamba ku kiyama nti owange omulezi wange Allah jahiltu nze munnange nali jahil saayiga munnange erimu yasubwa munnange Allah munnange saayiga munnange Allah agenda kubuuza nti nsonga kijoowa mukyala gwe mwami gwe Allah akubuuza obuvubuka ku kiyama nti nsonga kijoowa ku kiyama lwaki tewayiga ddiini yo tuni abaddu be mulina mu ssimu obwononefu bwokka obuli mu masimu gaffe obwononefu bwokka obuli mu masimu ng'essimu okuyimba obuyimbi nga bakkubidde esindogoma nnyimba naye nga Allah yaziiza kye bayita ennyimba yagamba nti wa mina nnaasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabilillah mu bantu mulimu abagula emboozi ey'omuzannyo Ibn Abbas yagamba nti lahu alhadith mu aya eyo yagamba nti ze nnyimba naye yagamba nti liyudilla an sabili zibuza omuddoola zimujja ku kkubo ly'obuluŋŋamu ani ate akuba ndongo ku mbaga ye nga ne ssenga yennyini bamuteerako agenda amunoonye waatudde mukazi mukulu n'agenda ng'abonyaabonya amagumba anoonya mukoddomi we n'avayo ng'amukutte ekiri haramu gyali n'ajja ng'amukutte mu kiwato ne baggulawo amazina n'amutuuza n'amussaako ekimuli akubuuza Allah ku kiyama ti musiraamu gwe walina emyaka emeka obutatula kusoma ya saluna walina emyaka emeka obutatula kulongosa swalayo abange mukyala gwe Allah akubuuza ku kiyama nti kyekyakugaana okufisaawo akadde okuyiga eddiini yo abooluganda bakkiriza ku kiyama ogenda kunoonya ansa togenda giraba okujjako ogenda kuzzayo ku nsonga emu nga bw'olaba Allah subhanahu wa ta'ala bw'atunyumiza embeera egenda okuba enzibu ku kiyama buli omu ng'amagaamaga gwe yeekwasa oluvannyuma bw'obuzito bw'ekibuuzo Allah kyamubuuzizza agenda kugamba Allah nti ya rabbi omulezi wange Allah abaddu balaajanira Allah bamuwaane bakozese ebigambo ebyomusuuta naye nga tebikyabagasa ku kiyama agenda kugamba Allah tabaraka wa ta'ala nti bal makaru llayli wannahaar alagayo mukwano gwe amugamba nti Allah oyo wuuyo batwatairyangako emisana n'ekiro tebatwala mu ddarasa la batwala mu bwononefu abavubuka tuliyalera emikwano gye tulina wakati waffe ng'omuddu gwe wanyumirizaamu gw'oyita best friend wo mu abaana abasoma mukwano gwe yali akwongeddeko ki ku mukwano gwe mmaze wakati wo naye abakyala omukyala gweyita mukwano gwo maama gundi yali akwongeddeko ki oba wakati wammwe kiki mwali mwongedde ku irimu oba kumanya ku ddiini yammwe naye kugeya kuva ku makya mpaka lwaggulo abooluganda abakkiriza ku kiyama buli omu agenda kukolimira munne ate amuyamba kwongera kumanya ddiini ye atugambye Allah tabaraka wa ta'ala abanga ayagala okusitulibwa beera ng'osoma Qur'an amakulu ekyennyuma kya aya tiwoba oyagala okukkakkanya gobeera jahilu murakkab bwe kwata diguli ya butamanya Allah agenda kukubonereza era omubaka n'atwa mu hadiisi eyokubiri gyensobye nti Allah kyaba akuwadde abanga irimu agikuwadde abanga fissaayo akadde ogiteeke mu nkola kyotegedde teeka mu nkola abooluganda abakkiriza abaddu abawangaaliya bano twafunye ekkula okubeera nga ddarasa eya Uganda yonna eweereddwa basiraamu mmwe Allah subhanahu wa ta'ala yagamba ti wama kunna mu'adhibiina hatta nab'atha rasula abantu mwegendereze yagamba Allah tabaraka wa ta'ala teyali abonereza oba Allah tayinza kubonereza yenna gw'aba abonereza
asooka mutumira ababaka Allah yagamba nti wa Karuna wa Firauna wa Haman aleeta abasajja abaajebera Allah olujooga abamujemera yagamba nti walaqad jaahum Musa bilbayinat Musa yabaleetera amateeka ga Allah amanyonyofu ne bagagaana fastakbaru fil ard ne beekulumbaza ne Allah subhanahu wa ta'ala mu aya yaddaka surat al-ankabut yagamba nti fakullan akhadna bidhanbi buli omu namukwatira ku zambi lye yasooka mutumira ababaka abange eddalasa zitambula temwagala zituulamu naye akaseera kagenda kujja nga mwajjusa osaba Allah ogenda otuule nga tokyasobola kutuula nga toyinza kutuula avubuka mutunire obudde bwetumaze nga tuzannya puulu wali ofunyeemu ki kanula maaso abaddu obudde bwetumaze nga tulaba firimu obudde bwetuwa emipiira dakiika 9 ssaawa 1 n'ekitundu naye ng'obudde ku social media tayinza kuliya musomo gw'omuweereza gwa dakiika 30 naye ng'asobola okuyimira ng'alinda omuwala gw'agenda okwendako esinde zimuluma neyeesooza n'atunula eri n'amagamaga n'ayita ono n'alowooza obayo omuwala agenda okumanyiza nga zze ono yakoseddwa ate yeetoona nsonyiwa kupapya munnange alinga yeebaza nti ono gwazze bagenda kukola ibaada naye nga bagenda kujemera Allah tabaraka wa taala abuluganda abakkiriza tufisseeyo akadde tuule basomeseza darasa weeri anayagala okujja asome oba oyambye mwoyo gwo atajje okotogedde mwoyo gwo ewa Allah obujulizi bulumye yagamba omubaka nti in alaika illa albalagh Muhammad abasajja abo gwe omulimu gwe bagambe lasta alaihim bimusaytiri tobakaka bagambe wama ala rasulina illa albalagh almubin omulimu gw'ababaka Allah yagamba nti baatuusa fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin jukiza abuluganda abakkiriza mbakubiriza okuyitiriza okutuulako wonna wawulidde nti waliwo okusoma abange tuule tusome twafunye ekyengera ekyokufuna darasa ya national tujje tusome jangu otegeere obusiraamu bwo obusiraamu ddiini yakusoma so si ddiini yategeera Allah yagamba nti yattabi'uuna illa dhann abaddu abangi bagobera ntegeera ya bwongo bwabwe n'agamba nti ate entegeera eyo la yuguni tegenda bagasa eri Allah wadde mu mbeera yonna abanga abakkiriza twettanira okusoma wonna owulidde nti waliwo okusoma twettanira okusoma wonna owulidde nti waliwo okusoma eddiini eno wegenda okubeera nga ejja mu bulamu bwo bwegenda okukyusa empisa zo bwegenda okukyusa amakaago wa illa bwe tunaagikuba amabega abange tugenda kuzikirira nga tulinga babujahali bo bagambanga bannaabwe temugenda mu darasa za Muhammad musajja mutabuliki temugenda mu darasa ze Muhammad yo mutabuliki temugenda mu darasa ze la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi temuwuliriza bigambo bye Quran temujuuliriza wabula buli wabeera ayogera mukube mataali mukube amataali muwogale mubukebuke mukwate nnyo musiteeke matu muteeke ebigoye matu musibe emitwe temuwulira ebigambo by'abatabuliki naye nga bwe bulungamu yenna alowooza nti tabuliki kibinja nze ngamba nti buli musiraamu tabuliki kubanga ekigambo tabuliki kiba mu kigambo obanga bwolaba aya bwe yagamba Allah subhanahu wa ta'ala bwe yagamba omubaka ti inna alayka illa albalagh gwe omulimu gwo gwekola butabuliki omulimu gw'amakulu gwe tuusa tabuliki si kibinja wabula okuyiga n'otuusa ku munno kibayita tabuliki yenna alowooza nti tabuliki kibinja nti oba darasa yabano bagenda kugamba qala Allah ta'ala qala rasul bw'onaawuliramu ebitali ebyo suka ogende bagenda kugamba qala Allah ta'ala qala rasul kikyoyagala Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti afala yatadabbaruna alquran abange mbadde temufunisa ku Quran ama ala qulubin aqfaluha oba emitima gye mumisibe walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min mudakkir abange tuule tuyige ddiini yaffe lyekkubo lyokka erigenda otujjuula okutujja mu batamanya nabbi n'agamba nti mawutul alim okufa kwa seeka Adaadi okufa kwa seeka Husaini okufa kwa seeka yenna gw'omanyi okufa kwa seeka yenna gw'omanya gyiwaako irimu eyatuula n'atuula ebbanga n'agenda gy'agenze n'atunda ebibye gwe leero obusiraamu bw'otunda bagana ffe awambega muli bakopi bali omu balebera ne buleediyo balikoodinga olowooza alikoodi naye nga mbega ali omusayi gw'abasiraamu
ne ku kiyama agenda kwibira mu maaso ga Allah ng'omuddu nga gwafuuka sababu y'okuttibwa. Omuddu abuuze Allah ti Allah omuddu ono mubuuze lwaki yansa, lwaki yali mu luko olw'okunzita, mwe muli abavubuka muli omwo mubulutta, mwambadde erigoye ery'ebbeeyi naye nga mujja mu haramu afaanana bw'atyo. Abaddu abatutte obudde ne basoma eddiini ne bayingira amakomera, mwe mulye nga bwe mwenda, bwe munywa enjaga bwe mwenda, bwe mulya amayirungi bwe mwenda. Linde wa Allah yawma tashkhas fihi al-absar, lwanakwatanga omumwago ebiso bino bikkanuse, otunudde waggulu Allah omwoyo agutwala omugamba nti rabbi rji'uni rabbi rji'uni rabbi rji'uni. Allah akugamba nti awalamu nu'ammirukum, saakuwangaaza mujjaga ggwe emyaka Allah gyakuwadde obutategeera kutuula kusoma ddiini. Baseeka abasoma eddiini, nabbi yagamba nti okufa kwa imaamu ulaza alim oba omuddu yenna seeka asomye eddiini, yagamba nti okufa kw'Abaganda ne baggwawo kyekitono. Nabbi n'agamba nti okufa kw'Abanubbi, ekika ky'Abanubbi ne kiggwawo, okufa kw'Abasoga, Abagwere, Abanyakole, ebika ebyo ne biggwawo. Nabbi yagamba nti aisara min mauti al-alim, kyekitonotonoko okusinga okufa kw'omumanyi, okusinga okufa kw'omumanyi kubanga ono munyenye baluŋŋamira ku yo abali mu nzikiza n'abali mu kitangaala, bannamulungu baluŋŋamira ku yo, ye valiyu y'omuwalimu. Abanga omuvubuka oli mubi nnyo akyasobola okukkakkanya omuwalimu oba okutyoboola omuwalimu, abanga abamanyi baffe babbeeyi eri umma eno ne maaso ga Allah tabaraka wa taala be bantu abasinga okubeera ab'ebbeeyi. Gwe tolaba Allah subhanahu wa taala bwe yagamba innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama, abasinga okutya Allah ye bamanyi mu baddu be. Teyagamba jajjaawo, teyagamba jajja wange, teyagamba afizu, teyagamba ani, yagamba nti abasinga okutya Allah mu baddu be, yagamba nti be bamanyi. Yenna gw'olabye nga mumanyi muwe ekitiibwa kye. Abange kuuma ekitiibwa kya seeka, kuuma ekitiibwa ky'omuwalimu, ng'ate bw'omusomako si byakutuula kunyumya naye, tolina nsonga yonna gy'ogenda kuba mu maaso ga Allah lwaki tosomye. Abange tuule tujje mu ddalasa mbakunga, wonna wowulidde eddalasa ne weetabeene yokka eno eya national egenda okubeera waneene enkya. Abange tujje wonna wowulidde eddalasa taasa eddiini yo, omukyala wo mutwala asome, wa illa bwe munaatuula mu kayumba kammwe mbu Qur'ani muwuliriza mpulirize nga bwe musoma wano oyo katemba, mujja kutuuka mu maaso ga Allah nga riwaaya gye musomeramu Qur'ani Allah tagiwuliyangako. أقول ما تسمعون أستغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين فتوبوا إلى الله إنه هو الغفور الرحيم هو التواب الكريم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mufunze nga mmaliza ebigambo byange nsembyayo n'ebintu nga bibiri. Essookera ddala abange twebuulire n'okugenda kwa muganda waffe yagenze, abeemuwerekedde, ab'ebitiibwa babadde bangi, abamu nga mmwe munsinga n'obbamanya, naye nga nkakasa wali waali takyalinawo wa kitiibwa gwanyumye naye, wabula kyanyumye nakyo mirimu gye mirungi. Akasente abadde akayina akasaamusaamu akamala ebyetaago bye, mu kabbuli waali Ibrahimu takyayinza kutumya nkoko, ayina mirimu swalaze. Abanga abavubuka akabonero ako tekatumalira okubeera nga tuwummuza amazambi nze naawe ge tukoze, abange tuve ku mayirungi, temulimu kalungi, abange tuve ku njaga, temulimu kalungi, abange abavubuka tuve ku baana b'abandi abawolo vendako, temulimu kalungi okujjako okwejjusa yawma alqiyama. Omuddu wagenda okutuuka mu maaso ga Allah, wagenda okukugambira ebigambo bino ng'abigamba mukyala wo n'abaana bo, agenda kukugamba nti iqra kitabak, muddu gwe, mukyala gwe, muvubuka gwe, soma ekitabo kyo, kafa binafsika alyawma alayka hasiba, ekitabo kyo kino kikumalire. Omuddu osome ng'ensi yonna esirise, osome emirimu gy'emirungi, osome emirimu gy'emirungi, onaagenda okubikkula olupapulo oluddirira ng'olaba omutwe omunene ogulaga amazambi go, osome ng'ensi yonna esirise, osome obwenzi bwo nga nnyazaala waawulira ku kiyama, mukyala waawulira. Allah olunaku lwe yagamba nti yawma tubila sarail, olunaku Allah lwagenda otuswaza, olunaku lwe tugenda okuyiminya mu maaso ge,
abange nga tuli banyoomu twegendereze tulongoose muganda waffe tusaba Allah subhanahu wa ta'ala musonyiwe byamusobako naye kabonera akatulaga nti abaddu abaliwo abange tulongoose Allah talina gwatasobola kutwala n'ebitiibwa bye baliwo abakanaani baliwo Namurud baliwo Abu Jahal baliwo Ubay ibn Khalaf baliwo abasajja abaali ab'amaanyi Allah beeyogerako yagamba nti baazimba ensi aksaru mimma amaruha okusinga mmwe mukizimbye naye bonna hadisan bonna mboozi talina kyasigaza almulku walmaalu walwuzara walashabu emikwano ebitiibwa sente byonna byabadde alina byagenze walam yabqa lahu talina kyasigaza illa amalahu salih mirimu gye mirungi gyogenda okusigaza ewa Allah olinayo Quran eswala zezo siyamu nawafil kusiba Ramadani lwakuna nnaku njeru n'ebirala ebifaanana bwe bityo abange tulongoose yatugamba Allah tabaraka wa taala nga maliriza kullu nafsi dha'iqatul maut buli mwoyo gwonna gwakkombezebwa kufa naye yagamba nti wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama ngenda bbawa empeera yammwe mu bujjuvu ku lunaku lw'enkomerero kyenjagadde mu aya eyo gyeggwera yagamba nti faman zuhziha ani nnaasi mummwe Allah gw'anaataasa n'amuwonya omuliro yagamba nti faqad faaz nakona kubulamu bwe tuwangalyamu n'agamba nti wamal hayatu dunya illa mataa'ul ghurur muno mulimu kigayaza katemba wammono mumuzimbe masha Allah vuge motoka ennungi ng'olina obusobozi naye enkomerero y'obuwangaazi bwo essaana zigenda kuba 3 mu kabbuli teriyo kukola olina kukolera wano soma ssuura soma Qur'ani soma adhikaari ng'omanyi nti oyamba mwoyo gwo Allah yatugamba nti man amila saliha falnafsihi waman asaa fa alayha yenna ayonoona omulimu omulungi gugwo yenna ayonoona okosa mwoyo gwo kyenjagaddemu kyensembyayo yagamba nti inna atadina lidhalimina nar abali azamanya yagamba nti Allah abatekedde omuli wa Allah waliyo bibiri imma aljanna aw nar bonaaba teweerabye mu jjana labud tobuusabuusa olina okubeera mu bantu abagenda okuyingira omuliro faliyadu billah taballa subhanahu wa ta'ala abirenga taata amina eyo tegasa okugasa kwayo kubakola mirimu abange tulongoose abavubuka tweddeko mbakubiriza nga nzijuza kyensembyeyo nga kyensoose okukoonako abange enkya tulina darusu waneeno tujje tusome obusiraamu bwaffe oba olyawo tunatuuka mu maaso ga Allah nga tuli mu basiraamu abategeera obusiraamu ne babusoma ne babutegeera ne bateeka mu nkola ne badda maaso ga Allah nga bali mu bantu min ashaabil janna إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم منهم الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي ومن سار بسبيلهم إلى يوم القيامة السراعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين اللهم أرنا الحق حق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا أرحم الراحمين يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك ولا تعتك بنفسك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل صلاتنا وركوعنا وسجودنا والدعاءنا بنفسك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات أحياء منهم والأموات بنفسك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح